Okay, tuchali mchundu echeyiganga wano mukati. Leka tubuze ko ne kubakuru bano. Ah butunda, obutunda batunda bumeka buno. Mutunda nkumi tano e kilo. Opima upimi kilo. Ate byatandise ndiyo kupima kilo. Tutunda kilo olw'ensonga. Batuguza naffe ku minzaani. Ogipimye otya? Njipimira ku minzaani ya mayinja. Ebako kilo ya mmeka. Kimiro ya nkumi tano. Ebako bumeka. Obeerako obuntu abiri mu musanvu. Ogenda kumpimira yo kilo. Tusooke tunyumyemu. Ogenda kumpimira yo ka kilo. Tusooke tutula tunyumyemu. Akubata omusajja tetule wano. Ogenda kumpimira yo ka kilo. Tutule wano tunyumyemu inshallah. Abantu bakou siba kou nyera kiri awo rakasule nyale na kubiri rakasule nsha kulia tu yana emajitu kaze tulia made manyinza aliyo byasuze njalo nako nshali muzanyo sazi nsi sazi no ewe ko nako ka kuna ka ke chibitu ye chomwe ini ofe nga toya gale nsi ojivuye mu ngabuchali ate emberebe susse emberebe susse he government ya fe ya Museveni eno ya kwata sente ne ziteka ku district ne ku magomboleza abavubuka piti divuno bwiti wazulirako naziwa kuna ya to tuzira bako tuzira bulizi bwa mbiga mna to tuzira bako nange shenebuza ani ati muvubuka chikacha teke dofuna sente zino muntu ki ya teke dofuna sente zino aina cha kozeo cha tandise aina bya planning aina gwamanyi asomyeko ani ategeddo funa sende zentandi kweza bavubuka abasoma ko ebafuna naye foto asoma ko tufuna nenga wagenda yoko nozigeza ako nazigeza ko na zirema ini kesi bwe ziba zize omuntu yetaka na bela nazo banga chi amujita kama na bayo na emyaka nge ebiri aba mazo kuiye chokola emyaka nge ebiri aba mazo kuiye chokola eh nga afunye yentandi kwa ne atasa kusaba kaza government nga ya mazo kufuna entandi kwe mbesa ngo omuntu Neyanziza jibale kosebe kalese jigenda jitya yiganga mukati wano wagamba tole wana tole obwavu bwoka muganda wangu obwavu fuso obwavu si wano wokate buli ewafe Masaka yes, mama nyabo no tukayonza no kutya ndi mukwebuzo lwali osende za bavuka government ze yatekawo sende zina muvubuka chikacha teke dozo funa muvubuka yasomako muvubuka atasomye muvubuka atandiseo business bamugira chichi kati obuzibo buliwo sende subira weziba zitite basosola Abasajja ngaffe bakugamba gwe tuwakola ki tewasoma tolina okukwata tolina kutuuka ku sente ezo okakasa ate kyengamba era kyekyo ffe kati ero sizeeno baani kwegamba bonabona wadde bakulembeza bano wadde bemupi netubawo ensonga zaffe tebakola ki tebafaayo nikesi sente zino bwe zijja nebazi womuvubuka etaka kumala nazo banga ki okuzizaayo okumala kati ffe kati olaba ffe tuli wano nuwogenda mu kibiina kati kiringa banka banka bagenda ne bakujjako sene ne bakuwa emitwalo ngaga atano ati bakuwa deroni naye nga kati ofunye emitwalo nga bakuwa emitwalo ngana naye nga tomanyi ne bakujjako n'okugenda okola voti kati newebeeranga osavinga biki ogenda okutuuka munanka nyinga muganda wange nga teziriyo nga zaafa avada noyagala okusomesa omwana naye nga tiki nga tebitegeeza bakuyita mukulwana nze bampita mukulwa bampita abibu kidodo Nea, mkuru abibu katusabe katonda Allah embera jisuse mutomanya inshallah neya nziza nyo bibu chidulo kambuze ko nakumvubu kamunango ono oli otya je ndi sebo mwe jiti ompola ompola bamta simon oli mzee tata siyo kati simon okula milimo chi wano mukati ntunda bumondo obonga bonda obutunda buno bumondo yes sebo buno wano yes sebo obutundo otya kilo kati njitunda lukumi lukumbibiri bwentyo kire bamu bumonde nga bumeme bubamu bumonde era nga kkumi bwetono kyono kyewunyiza nti mwe mutundira mu kira ate anti bwetutyo bwetukola yembeera yenu abantu babasubuliza mu makiro sente z'abavubukazi bataka ku district wazuulirako nziwulira naye asente ezo nzibuzibu nzibu za kujjayo lwaki nzibu za kujjayo ebyetaagisa biba bingi ndowooza okuzijjayo kyensuubira ekyo naye nga ogwosuubira sente zino baali ziwadde muvubuka kikaaki sente ezo bandiziwadde omuvubuka ng'ayina ky'asobola okukola ng'ayina ky'asobola okulagawo nti ŋŋenda kukola kino ng'akiraga nti yakitandikako dda oba ng'akiraga nti ŋŋenda ng'ayina entegeka ne bamala n'okulaba nekyagenda ozikola musikumalagazi gabafagala sikumalagazi gabafagala bamale mwetegereza yesebo kyagenda kukola bwati yes, apulaninga kino awo sente bwebazimu wa bbanga kiri yali badde nazo sente zino ebbanga eryo era kisinziira sente ze baba bakuwadde kisinziira n'amagoba g'obojja mu bizinensi eyo
Okay, oyine chalacho yagala okuchwali yagadde okogerako. Ah, sirina sirina. Nange ne yanziza. Aba Simon kangere nino yongere yogere nabana iganga abalala. Tundu cha fashion eche iganga, tubirenga tuchibuza ako bulonji nyo. Chechiriyo. Tubuze kuono mukuru yono. Bono siba, abantu baiganga sino bakwegayira abantu bavunanyizibwo gambutya. Ni bulonji sibo kuyitani. Amai naganga nzo seguja Martin. Se? Seguja. Seguja Martin. Seguja Martin. Ichundu cha iganga chigamba chi. Gachiribuagano, bikaba byonka meya bikaba byonka. Kasasiro. Kasasiro. Yasingamu obungi mu iganga. Yes sir. Ndi mukogera ku sente z'abavubuka, this government ze yaleta, ziyamba abavubuka mu kwekulakulanya. Nze ndenu mawacho. Oli mabega wacho. Yes sir. Sente zine z'abavubuka lyozi ulideko. Ndi wulira bugulira etedi nti obadde ido bate daida ndibwawo. Tomanyo bazajjo bate za. Yes sir. Nenga zajja jezi. Kati gwembo buza nti umuvubuka chikachi yali badafu na sente zino muvubuka miaka 25 kuika wansi yeso nga ina chee koleddewo nga atandika kitandike nga akola chi ngali nawo okuchee koleere woku nga ina chee koleddewo yeso bazufuna sente zina ina kumala banga china zonga tanazizayo anchi sinzira kuntageka yayi baba badimu waire Obya mwezi obya mwaka sinzira kunteka teka zabo yes, nina unawo bako neteka noganti ayo bazimpanze bampa yo mwaka gumune nzizayo wa myaka 2 tetagisa buli mwezi kuba tidetekeka zizerekeka zizakisa buli mwezi okay ne yanzizo ina chalacho yakalo kokera ku chitundu checha iganga yes sir mba tumira bona bona abali mu iganga oba tumira bona bona yes sir okay ne yanza Simon we bale nyo we bale yedala piche no nga nyonjo nyo yani yange sebu Ugambutia. Iwe ndi sewe. Jimila dalawa nukuyo kwenyini aobutu. Yes, nga nyonjo, nyoli mbega, uliwa picho, uliwa bodo. Nzi ndi wa boda, mvuka boda. Yee. Tobango vega vano, msa jono wa mmanyi, wenzo vanga kule minu lajia wa mbega. Neda, nzi ndi wa boda. Ngoli muyonjo nyo. Anti, omulimu gwa ngeteko kuteka mwechitivwa. Ogwagala. Ngwagala nyo. Chikienda jiti ya jeje wa boda boda. Simivi, okuja kuba na wabuta imbo weba tutisa. Aibe chilo. Aibe chilo hawa. Na yefe, tulimanyi wetuwe controllinga. Hey. Odai wakasa wabili nga webaka. No, no ingiza pichi pichi yo. Ngoji ingiza munda nga webaka. Ni mku ugena kwa sende za mavubuka. Zili, the government ze gaba. Yes. Mvubuka chikacha teke dofu na sende za government. Omuvubuka kuva ku miaka, nga kumina munana kutuka ku miaka asatu. Ye mvubuka. Akola. Atandika obutandisi oboyo asomiye ko basinachindi atasomiye ko ngaina byakoze cheta gisango baddo linako chewe kwasako kubango ebakubanga tolina chewe kwasako kitegeza nti boja kuzonona obatu manyi chakola nayo obanga aliwo chewe kwasako eh otandikirawo nogena maso beta kakubango inacho okozewo yes beta kubango inacho okozewo ichono tono then ko batandikira okuwa kiba chikongera mu manyi just bazi kuwa obogala omuntu yali mazena zo banga chi Umwako gumu. Umwako gumu kuba kuja kukola. Omuntu bakuwa sente zina za bavubuka ezo kwekulakulanya ezili ku division bako district. Oyagala bazikuwe mu banga ozizeyo mu banga chi. Njagala ne bazimpa mwaka gumu ne banga nsobanga. Yes, ya nganzizizayo. Okay. Ya. Ne yanziza ne yanze. Zo wagenze nozibuza ako. Mbadde sina bakuzibuza ako. Naye nazugulirako naye sina bakuzibuza ako. Genda yo zibu. Natural. Okongereza ako echo. Ngate bana ziba kwasa chetagisa to sensitize them about it kuba abamu achitwala for granted entities sende za bavuvuka obazilia obazinywamu za bavuvuka bazitwa bavuvuka is need to sensitize them yeah before okuziba wa Sende zino tugenda ziba wa ne muzikoze sebuye muti muzize buye muti wechite wechite siku ziku atanza bavubuka ne bazinya muzala abamu bachitwala for granted debating ya nata kula kula na ate aha cheche bakuyitani nze chewalianga rogers chewalianga rogers umutima kunga manyogere ko no musajjono yeah zabambita so abba idi walukedege omusajjo musiramu so abba idi wadugedegede walukede oba waluke oba so abba idi waluke yeah chama no bavuka Nakarama South. Chichirunji ngude kwa chairman wa bavubuka. Omukule mbeze mbavubuka. Sende za government mwazi wa bavubuka. Tuwaba wa bavubuka. Okakasa, hidi ntunulida maso. Tuwaba wa bavubuka sente. Musekshoni yomu okulida wagami na bavubuka pameka sente. Tuwaba konga bavubuka bali mkaga. Olabi enti bintu bino mubibi zaidi. Apu bavubuka bata ina sente. Aba itagobu yambi abu nabajude wa ne mabegao. Nimbanga makawaka bavubuka mukaga government mumutu sa report nti mugabye sente mbavubuka kisinzira mu bibina
baga bibi mugaba muyita muchi muyita mitendera chinga mugaba sente zino mbavubuka idi toga mitendera gukakate owandeka ebibina tugambe mugomborora mugomboranga owange ere nakarama mugomborora murimo murimo buseye murimo nakarama nambera mu bukaye weya mugabira bavuka mekambuli buli gomborora Babuka kumi kumi. Buli gomborora. Neda si gomborora, buli muluka. Buli muluka. Mubibina ebirimu mu muluko omwo. Ebibina ebya ku savings. Ebyobwegasi. Ebyobwegasi sebo. Mwe muyita. Mukaba wakati wa sente mmeka ne mmeka. Tusaba. Tusaba. Mwagabirako. Mwagabira wakati wa sente mmeka nga buli muntu ayinafuna sente mmeka individual. Neda chali chibina nga kyo kya bulimi. Ne mujuwa sente mmeka. Twajuwa obukadde busatu. Obukadde busatu. Nga yes, chekati bwamu abantu bameka. Abantu kumi. Abantu kumi. Yeah. Obukadde busatu. Mwa wabanga cheri okuzizamu. Government yo batugamba wakati w'emyaka ebiri kwesatu. Mpeta nga mutandisa oku. Mukuza yo sente ezo. Wakati w'emyaka ebiri n'esatu gavumenti bwegamba bakulembeza abavubuka balina okubanga bazizaayo sente ezibabawa okwekulaakulanya. Omukulu ono mukulembeza abavubuka nayo mukubagaba sente. Sente zino lwaki mutwala ebbanga ddene nnyo zituusa ku bantu abavubuka ateekeddwa zifuna. Obudde ne mubuwanvu yambasaba ebintu bingi nnyo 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 mumaliriza muzeegabidde. Aneda kisinzira mu mitendero abaasooka. Kisinzira ekibiina budde kimwe mwasabira mu sente. Yesebo. Wano wabira abalala bali mukufuna paka yeah. Paka gw'otuukira yeah, okay yeah. Abavubuka basinga okuwa ba myaka ngemeka batandika mu myaka 19 kwasatu awo 19 kwasatu yes mwetaaga bisanyizo ki twetaagisa twali bisanyizo bya maanyi kasoba nga oli mukubuka yewandisa yewandisa mu kibiina okay neyanziza bwana idi oyinayo ku bibiina nga bimeka kakati nga owange waliwo ebibiina bisatu Bibina bisatu. Yes. Buli kibiina kirimu abavubuka nga bameka. Kumi kumi. Abavubuka kumi kumi bantu makumi asatu. Bantu makumi asatu. Neyanza bwana idi. Webale nnyo webalire ddala. Budde bwaffe bwe otambudde. Yiganga wetubadde wano mu tawuni kubaita mukati. Kwaredi. Kwaredi. Wano webaita kwaredi. Wetukoledde olunaku olwaleero. Ekibuga ky'abagezi mu Yiganga. Nze teacher nobukedde TV. Tugenda kubanga tukwatagana olunaku ate olwenkya still esawa zezimu TV station yemu nze teacher Kauchi.